Hello, Bukedde TV. Nkwaniriza nnyo. Nkubuuzaako mukwano nti osiibye otya? Gye baliko gy'okoze leero, olunaku lwa Sunday. Tuli mu mbeera ya COVID. Manyi, oyinza okuba oli eyo wennyamidde. Ogamba naye lwaki? Lwaki tuli bwe tuti? Abamu mutuuse nno n'okukyawa Katonda. N'ogamba mbusha, era Mukama n'abireetera ffe. Si ffe ffekka abakiyitamu. Ate ebiseera ebisinga batugamba omuyaga bwe gusituka guti. Embeera eba egenda tereera. Tulabe kkubo eggolokofu. N'olwekyo wakati mu mbeera eno, tuvunaanyizibwa kyenkanyi naddala abazadde. Okugunjula abaana. Kyekiseera Mukama kyatuwadde okubeerako nabo. Tubayigirize empisa ez'omu bantu, empisa ez'abasomyeko, tubayigirize Mukama Katonda n'ebiruubirirwa bye. Ate kyekiseera oluusi kyatuwaddeko tugatta n'abantu baffe ennyo. Olabe embeera z'omwana wo, olabe embeera z'omwami wo, olabe embeera za mukyala wo. N'olwekyo tuleme kirabamu bibi byereere, tunoonyemu ebirungi ebikirimu. Nze Ssanyu, Robinah, Mweruka. Ntandise ntyo program gye nzize naye Omuntu wabantu. Ku nsi kuno tutya nnyo naddala ffe abaava mu byalo. Tutiira ddala era oli bw'ogamba nti nva Nakaseke. Omuntu alabira ddala oluusi ng'oli munnakyalo. Naye gwe ali e Nakaseke, ali e Kimukunda, ali e Kateera, ali e Bukomansimbi, ali e Misanvu. Eraka yeri deep n'ewalala yonna. Obadde okimanyi obadde okimanyi nti osobola okuvaayo olunaku lumu n'ofuuka ensonga mu ggwanga. Abaana ab'obuwala twetiirira nnyo oluusi yadde ng'ate gavumenti eno efubye otusikayo naffe twesiseyo tuvuddeyo naye wakyaliyo abali eyo nga bakyali batiitiizi. Abalala babafumbiza bato, abalala bakolako ensobi, omulundi gumu oba n'afuna olubuto n'alowooza obulamu bukomye. Okimanyi nti omwana ow'obuwala okyalina obulamu bungi mu maaso eyo? Gw'omusuubuzi mu kiseera kino ekya COVID, eggwanga lyonna nga liri ku total lockdown. Wali osuubudde, oluusi n'emmaali eyonooneka, ne balangirira n'oggalawo lumu. N'owulira ng'obulamu bwonna bugenze, n'ekyokulya tokiraba. Obadde okimanyi nti wakyaliyo ekigambo ky'osobola okuwulira n'odda engulu? Ebigambo ebyo mbyogera kubanga omuntu gwe ndeese bye bimu ku byagenda okutubuulirako n'okutulungamyako ate n'okutubuulira nti obulwadde buno tubulina mu maka gaffe kati tubwetangidde tutya obutatutta, tubuvumule, tubulwanyise ate abatannabufuna nabo baleme bufuna. Ndeese omubaka omukyala ow'e Ssembabule, Mary Begumisa. Ono munnabyabufuzi, munnabizinensi, mulimi, musuubuzi, ate musumba. Oba abigatta atya? Nze naawe. Naye tugenda kunyumya naye atubuulire. Nesimye okusisinkana maama. Neeyanza nnyo mukyala Mweruka, Robinah, Ssanyu n'abatuwuliriza aba Bukedde. Tusanyuse okubeera nammwe ku programu eno. Munsaasire, sigenda kujjako masiki olwa COVID mungi. Twakkaanyiza ne tugamba nti katulekeko masiki. Naye bwe kinaabanga kyetaagisizza wakati mu program era nja kugiggyako. Nsanyuse nnyo okubalaba okusingira ddala bannassembabule. Bannassembabule mbatumidde nnyo era mbalamusaako nti Mukama yeebale tukuumira wamu okubeera nga ffenna tukyassa omukka ogw'obulamu. Mwebale nammwe aba Bukedde TV okujja naffe okutulaga ku muntu w'abantu. Amiina. Mm-hmm. Ogambye Ssembabule n'engamba kantandike n'ekibuuzo ekyo. Mm-hmm. Omanyi bwe nabadde mbuuza ku mubaka omukyala Honorable Mary Begumisa. Mm-hmm. Abantu abamu n'empira nga bagamba oyo yayitamu tavuganyiziddwa. Mm-hmm. Gwe yali avuganya naye owa nnuupu. Mm-hmm. Yamuwa ssente n'akibuukamu. Mm. Neŋŋamba bano ebyobufuzi birimu okusasula abantu. Ekyo si kituufu era bwe kiba kyali kituufu ate era oyo agulibwa nnyo. Bannassembabule bangi nga naffe bw'otulabye ng'obadde totumanyi era gyebali. Tewateekwa kubanga waaliyo just muntu omu era nga wannuupu ate ng'agulibwa nedda. Kubanga navuganya ne mukalulu akasooka akakamyufu aka NRM ne nzijjayo obululu I think 72.9%
n'olwekyo nayina olwedde obululu obuwerera ddala ebitundu 72.9 ku buli 10. So ebyo bigambo ebyobufuzi ky'olina okugumira Robinah bw'oliba oli bigenda mu bigambo. Nze nakulaba ngamba ebigambo tebitta. Ebyobufuzi biringa bufumbo. Bufumbo boogera n'ebyobufuzi boogera. Naye byonna bikwasa Katonda. Naye nebaza Katonda nti already nali nawangula akalulu aka NRM aka primaries with 72.9%. Bana Ssembabule bakimanyi era be bampagira era ne wano wozze nga basiiba wano butya bwe bayinza okuntuusa mu Parliament. Ekintu kye baakola obulungi era mbeebaza. Naye ndaba oli mukyala ali sokka oyogera mpola ebintu byo bikwata mpola bya kirokole ebyobufuzi ndaba ng'ebyetaagisa bano abantu we abagamba yes I can kino kikolebwa ekiti obikwasaganya otya? Robinah, ekyo si kituufu kubanga kati ondabye bw'otyo era bwendi kye kituufu naye nga aweetaagisa okukangula ku ddoboozi nkikola naye ne bwebwe embwa embwa tebuggola buli ddakiika ebuggola nga waliwo ekizibu ekiguddewo. And so are human beings. Omuntu Katonda teyamutonda ng'ali awo nga wantalo. Not so. Omuntu Katonda yali yamutonda nga tulina okuba n'emirembe gyaffe. Era nakugambye nedda nti n'obugonvu bw'olujegere ate era g'emaanyi gaalwo. Mary Begumisa yenze mwennyini mmere erinnya lyange kuva ku jjajja wange nkutumiddeko nnyo jjajja wange bw'oba ondaba mukyala n'asabu waali era mulamu alina emyaka 18 ali awo e Masaka 7 agenda weza 8 jjajja nkutumiddeko nnyo bwe mba mundaba mbatumiddeko nnyo naye Begumisa linnya lya mwami wange era mumusanzeewo wano Mr. Begumisa Wilberforce naye munnassembabule. Ndi muwala wa mwami Mugisha Augustine ye yafa tata wange era lye erinnya lyange my name is my father's name Mugisha was my father's name era yafa ne bamuziika ewuwe maka ga makulu nga tulinga mu primary n'olwekyo n'afa ne bamuziika nga tuli baana bato naleka abaana bangi ne maama wange ye waali. Maama nkutumiddeko nnyo bw'oba ondaba mukama akuwa omukisa mukyala Magdalene Kasiiga abeera Namagoma owe Namagoma wano kumpi wano ennyabo. So naye nga naye munnassembabule era maama bw'oba ondaba nkutumiddeko nnyo n'abannassembabule bannalw'ebitakuli bamita maama maada era ye maama wange waali mulamu. Mmere yakulira wa? Mmere yakulira wanji Ssembabule district is the greater Masaka bana Masaka bakimanyi nga Ssembabule district ne wa Mweruka ze naliyo we gombola chief obadde ombuuziza mmere owaawa. So Ssembabule district ye waffe ne taata nga alina amaka mangi awa Bukedde TV andaba ali eyo ng'olina amaka mangi gano mato gano makulu gano gatya ye yali taata wange era nga amaka ga makulu gali Kalungu mu district era yeemu eya Greater Masaka Kalungu era bwe yafa we baamuziika. Kale ffe tulina baganda baffe bangi ne Kalangala ne Bukomansimbi ne Gomba ne Ssembabule. Taata n'afa ng'alina bamama bangi n'abaana bangi. Kati gw'owo wakulira waali wafaanana watya? Waali wafaanana wombi ewaffe nga wafaanana ng'ekyalo era nakati kyalo naye ekyalo ekikozi ewaffe bw'ojja ekyalo kyaffe waka ewaffe tuba bakozi. Ojja kusangawo embuzi ewakiri emu oba ente emu oba olusuku oba emmwanyi era bye byatusomesa. Taata n'afa nga biwezeewezeeko abaagabana ne babigabana bamaama ne batandika buli omu okuyamba abaana be. So bwe tutyo bwe tujja okubeera ennyo ne bamaama baffe.
So mama wange nkutumiddeko nnyo era nkwagala nnyo. So ffe tuviira mu maka ag'omuna Uganda omukozi. Naye mu njogere eya leero gw'oyita omwavu. Era ge maka nze mwe nfumbirwamu. Naye amaka ago gaba makozi. Omwavu yafumbirwa mwavu naye nga muli bakozi. Nga tuli bakozi. Ffe famire zaffe z'abantu bakozi Robinah. Era nze nwanagana nnyo n'abaana abatera owummulira wendi. Njagala jajja wange oyo gw'eggambye yaŋŋambanga mmeere emirimu tegitta mwana. Waakiri yera, waakiri kuŋŋaanya ebisaaniiko, waakiri salira, waakiri ssa ebijanjalo bye tunaalya ekyeggulo. Naye nga towummudde okuggyako ng'oli mulwadde. Era ffe obulamu bwaffe naddala nze nga ogenda mu ddwaliro kizibu. Mubeera mu kkola, Katonda yali yatuwa omukisa ogwo. Mubeera mu kkola mpozi n'okusaba. Nga tuli mu maka masabi nnyo agatya Katonda nti Katonda gy'ali. Katonda mwoyo mwereere talina mubiri. Maama nkutumiddeko nnyo nalwanagananga ne maama ng'amanyi nja kubeera mu sisita. Nga mbeera nnyo n'abasisita mu bigo bingi. Naye okusinga nga njagala nnyo okunoonya Katonda. Nga njagala nnyo okwagala Mukama. So mbuuzizza yeeyo nze famire ze nvaamu ne leero era gye ziri naye nga nkozi nkakaalukanyi tojja zisaŋŋanga z'amaanyi nnyo naye ate nze abo be mpita ab'amaanyi era be babeera ab'amaanyi kubanga ku nsi kuno ate ababisanga nga babisanze kakeeka ate era be baggwako maanyi tugenda kuwummulamu katono tuddana katondo kaffe akookubiri ndina omubaka omukyala w'Ssembabule Mary Begumisa tovaawo.